Mm. Ne leadership institute kweri ku kifo sebo omanye ekyo era nga bwe bagamba bwe wabaayo omukolo ebiseera ebisinga bagamba tulina omugenyi omukulu n'ebiseera omugenyi omukulu ate si abaasinga obukulu ku mukolo ogwo so kaakati n'ebigambo ebyo njagala okwozaayoza aba National Unity Platform bannange bonna nga ntandikira ku pulezidenti wange n'abamyuka be ne ttiimu yonna ekulirwa Secretary General ku Secretariat olwa achievement eyo ate naddala ababaka ba Parliament kubanga ekyo sente kubanga baga sente bazijjawa zavudde mu babaka ba Parliament betuyinayo ate nga bw'otunuulira tuyina like only 12% naye okubanga basobodde okuvaamu ekyo kiba kiraga nti tuba twewuunya abalina something like 80% oba 75% bye bakolamu biba bikwewuunyisa saagala nnyo okubuuza bitukola bye bitukuumidde mu buyinza anti kyembuuza omusajja mumuwulirize abadde asirise mbadde mbawuliriza omanyi bano obuzibu bwabwe agenda mu maaso era obwedda musalala ibanukula gwegenda mu maaso tutaasa obwedda so kakati kubanga ojja kugamba myaka na myaka naye omuntu okugamba nti musajja mukulu bw'oba otuuse emyaka egy'ensonga egitunuulira ebintu kintu kikulu olina okubeera ng'olinako amakaago naye kati bw'osanga omuvubuka omuto ng'ate kiva ne kumukulembeze ndowooza gwe muba mulina kubanga nze pulezidenti wange yazimba eyo ennyumba gy'alina emagere ng'alina emyaka 20 mugumu so it's a, he's an early achiever buli kimu is era ojja kwesanga nze ndabira ddala nti ye generation leader gwe tulina omutuufu ebintu bye byonna abikoze mu budde nga bukyali okujja mu byobufuzi yali alina sente ze siga nti yanoonya sente abamu bajja tibalina kye balina we bayingirira ebyobufuzi so kaakati bwe tuba nti tulina we tutuuse ekyo tukyebaliza Katonda nti kyabaddewo kati bano abakulu okwagala okulemesa mubamu ndowooza abamu oba bayagala funako political mileage nagakanda genti nange wendi naye nga salabyewo nsonga yabadde tulemesa kutongoza kitongole kyaffe kulwokuna naye ate bwe kyaganya omanyi mubamu ekibi naye ate n'ofunamu ekirungi era nze najjawaawo ku lwokuna nazzeewo ku lwokuna nga nempaakinga awo bannamawulire bwe bazze batandika okumbuuza nagenza okulaba poliisi esembera balala beegatta bwe bati omusirikale ne mubuuza leero lwaki mutuganya okuyingira ewaffe wano waffe kubanga amwe stakeholder wano waffe nga tasobola kunziramu ng'ali arrogant n'ayagala okukozinga sin but nze siri muntu wa kusikambula bito gina biki bangamba vuge motoka yogende ne mugamba kaakati wano ndiddewo ki okubeerawo kwange wano kukoze eki nyina gwe nkubye jinja nyina gwe nkoze eki so kati ebintu ng'ebyo ne police simanyi kyabaddemu naye byemmanyiko ku bukulembeze ne security maybe president yabadde agenda kuyita mu kkuba eryo kati emoto baba itawonze mba mulidde coach no emoto ko kupakinga wabali we kubo nga president agenda kuyita one ebera station dawo nabadde mpakinze mu wantu mulala wa parking ya duke eri lya waliwo ba batunda ba hardware I think maybe kan kubuze ne moto kendaleza abadozo nabazigobyewo oba bagobyewo iyo ezabadde zabadde zabwe ezisinga babe yabadde byabwe awo ze nenzi jabu na parking zawo bajja ne banumba so you become a stranger at your own office eh abama ulire bwe bazze wendi and then nalabye ndoza baba do baba agala kunkola kine mbagamba kati mbakoze echi zembuza bubuza olina ngamba omusirikale omu nangamba nti obuzibu bwammwe temukuuma mateeka nemugamba mwe mukuumya amateeka wano mwe mukuumye law and order mwe mutabangula eddembe lyaffe kwegamba ebintu bya Uganda byafuuka bya kifuula nenge ekituufu kyekikyamu ekikyamu kyekituufu so kati ense eno singa tetugikyuse naye nze kyensuubira nti very soon era n'abakulu bano
Chovuba uri denga baga wana ite mutwera biranga mutuse. Mutukwate bulungi, tetujja bakola ku bulabe bwonna. Fredi azijukiza kurunakuru egologo salusa. Omusaji yali kurudala ye, na mukama wango njibukiranga. Agambi chiamani nyanzi, kati hatani so chiraba. Chiamani nyanzi kati wali. Wechituse. Agamunda yonera biranga na yate simanyi lwachi ye. Tamu juki deko banga yeye. Yeah, amu juki deko. Hakugambia. Ayu deko banga amu juki la. Baba ndevo nanga bali yechezi sana. They are still friends. Ebyo sinja bigenda mnyo. Nena bobe njini bachira banti. Ebi ntubinji nyo. Ebi tagenda bulungi maso. Na yefe. Nga HBina. Ate ebi ntubi ya face. Tuagala nyo kubiyo gerira first. Wanga bubiyo gerira. Angaba nubaga amba. HT ba mama mbaba zi. Oba mwaka chi. Agaba sekiwali nze bilioni bachi kuminkaga musa bagena kuzimba ekitebe abuchali statement yali nti secretary general mama mbabazi yafunye million dola 13.7 ezokuzimba zali floors meka 14 27 ngabage na kuzimba dikota ya NRM ngereke emyalira 27 ngabaina linda mukatona zala gawa obukade 13.7 mbabazi yabuka nabo no one echiriwo ye proposed headquarter okay protwe bajina aba NRM bajigula kwani pulira nayo bawamba mpa proposed headquarter ya wansi wa crested towers ya eri takabawa mbali wan one two sente zogerwako bakora ekibaita fundraising meeting I think the manager was the secretary general, I mean the treasurer. And they pledged that amount of money. Pledging from where? No, they made. They made. For money. So, pledges is amounting up to $137 million. Kubanga by that time, he was the MP by then. Yes. Nga attend member wa delegates conference in NEC. Chitufu, nga tutandikide wansi ababaka bawo omutemwa okay buli mubaka okay nomukulembeze kuleveze enjawulo okay ne tukola fundraising yasitule ebikonge mu nsi si Uganda yokane mu nsi ezebwe olamala ne muziria ne tugatta ne wabeerawo contribution yezo mu kwetema mubyo byonna bye twakolako buli yetema taleta nga bw'okirowooza okay buli bye twakolako mu ebyo kwe kufuna ploti yagamba ya siachi ekyo fetwagula era tujirina yaffe okay bwe twalabanga okwete mate kutambudde bulungi nga bwe kyali kisuubirwa kwe kugandi wano tubadde tupangisa katugulewo okay era ne twongera nogaziwa ne tugaziwa neighborhood nga tusuubira nti kati maso we tugenda sente za fezino ze tubadde tukunganyiza weza cash zituyambe okubera nebyo ateze tufunawo nasitu nazimba okay. Kumaliza nacho ni mukatabazo chigamba ndi wano mu Buganda kitufu oli musajja wa wano mu Buganda fena tuli ba wano mu Buganda kuita semaka enyumba yokate mala era baganti ayina maka omuganda okyo kubera na maka kigendera ke bilala kigendera ko mukyala kigendera ko na abana mwafunya amaka mwafunye nyumba we wali mukyali na nyumba ne mukolerero kubera basemaka basemaka kakati kakati tabana poka basemaka semaka obera na kati kyogerero butufu semaka obera na abana no mukyala mu byo bufuzi kyeki kufuula semaka na bantu banji mu byo bufuzi kakati abantu bano soko bakomeko kubanga buli wembera ndeta points za no katukole bati katusoke tujewo obulango abazi yingira tuliyo katukomeko ubwe na remu zimbe